kitalo nnyo, kitalo ddala. Olunaku olwaleero sayidi eno mu ggye lya UPDF likeeredde mu kikangabwa oluvannyuma lw'okufuna amawulire ag'ennaku ag'okuviibwako abadde deputy commander owa ggye lya UPDF, Brigadier General Steven Kigundu, ng'ono yasangiddwa mu kinnabiro kye mu maka ge Entebbe nga gy'afiiridde. Munnange kigambibwa nti olunaku lw'ejjo Brigadier General Kigundu yabadde mulamu ddala era nga kyewuunyisizza nnyo oluvannyuma olw'okumusanga mu kinnabiro kye nga yakutuse. Okunoonyereza kukyagenda maaso era nga tujja kuba tubawa ebipya byonna ebizuuse. Brigadier General Kigundu yazaalibwa mu mwaka gwa 1977 April ng'ennaku z'omwezi 3 mu Bugunga era nga amaze emyaka 25 mu buyinza ng'aweereza eggwanga lye ng'ayita mu ggye lya UPDF. Ono nno yeegatta ku ggye lya UPDF ng'ennaku z'omwezi 27 July 1997 era ng'abadde aweereza bulungi eggwanga lye. Ng'ego nno amawulire agaveeyo esayidi eyo era nga twagala okuba nga tunakuwalira wamu ffenga eggwanga oluvannyuma olw'okuviibwako mpagi Luwaga. Era omwoyo gwe tujja kusaba Mukama agulamuze kisa era awumule mirembe. Nako regulo Pulezidenti Museveni yavuddeyo na twittinga nga yeebaza abakulembeze ab'amadiini olw'okuvaayo ne bavumirira ebikolwa ebyokulya enguzi kw'ossa n'okubba ssente y'omuwiwoomusolo. Okusinziira ku Pulezidenti Museveni ategeezezzaako nti bino bizza enkulaakulana emabega. Bobi Wine yavuddeyo n'ayanukula Pulezidenti Museveni ng'atutegeeza nti ye Pulezidenti Museveni ye muntu akulira wano okulya enguzi era nga enguzi etandikira ku ye. Abannayuganda bajja kuwona enguzi nga Pulezidenti Museveni avudde mu buyinza era tunaggyako Pulezidenti Museveni ebikolwa ebyokulya enguzi tetubisuubira kuvaawo. Bobi Wine agamba Pulezidenti Museveni yasinga wano okutendereza kw'ossa n'okukuza kw'ossa n'okubikkirira abo bonna abenyigira mu bikolwa ebyokulya enguzi era nga n'emabegakaawo yavaayo n'atabukira abo bonna aboogerera Anita Among ku byokulya enguzi. Yavaayo n'agamba nti kasita Anita Among abba bw'azimbira ku bantu amalwaliro era nga yavuddeyo n'amukwesitoninga n'agamba is it because olw'okuba nti Anita Among ekizimbe ekyo kye yali aguddewo yakituuma linnya lya mutabani we ne mukyala we oba y'ensonga lwaki wasalawo sirike obikkirira ebikolwa eby'enguzi. Bobi Wine agamba nti Pulezidenti Museveni y'omu ku bantu abatandikawo classified budget ng'eri worth trillions of money era nga zino za kwesanyusanga y'omuntu ng'ate abantu ab'enjawulo mu sectors ez'enjawulo omuli abasawo, omuli abajjasi, omuli abantu abakola mu KCCA kw'ossa ne ba service providers ab'enjawulo nga n'emabegakaawo basomesa baali beekalakaasa nti babongeza emisaala. Okusinziira ku Bobi Wine agamba abantu bano baweebwa buswaze bwa ssente nga n'oluusi obusente obamala ebbanga nga tebabubawa paka nga beekalakaasiza. Bobi Wine agamba nti Pulezidenti Museveni talina buyinza kwogera ku nguzi era alekeraawo okumookinga Abannayuganda nga atukakasa nga bwaguba ebikolwa ebyokulya enguzi ng'ate ye yasinga obbasembeza. Bye byenno ebiva eyo ew'omukulembeze era nga bino simanyi gye binaggwa era